We are fighting for ourselves. I'm fighting for you too, our brothers. We are fighting for Falare. We are fighting for our fathers who are begging for Falare. Yet the money they are supposed to be given is all stolen. It's all stolen by them. We are fighting for ourselves. I'm fighting for you too, our brothers. We are fighting for Falare. We are fighting for our fathers who are begging for Falare. Yet the money they are supposed to be given is all stolen. It's all stolen by them. Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe updates okuva mu kibuga ekikulu Kampala natuona ku olwaleero okwekalakasa kubaddewo abavubuka balabiseeko mu kibuga ekikulu Kampala nga bakuta ebipande nate nga bagenda bekalakasa nga bagenda balaga obutali bumativu eri Parliament y'eggwanga lino erya Uganda olw'enguzi eyitiridde kakati abavubuka bano nga bakuta ebipande balabiseeko mu kibuga nga bagenda bayimba nga abasinga balabiseeko nga bali ku NASA Road era nga abakulu bano babadde balaga obutali bumativu abantu bakuta ebipande awamu ne flags z'eggwanga erya Uganda. Polisi ebaddewo era polisi tebaganyiza okulaba nti batuuka ku Parliament. Polisi ebajeeko ebipande bino era abasinga bakwatiddwa nga bwe tukuwogerera abavubuka bano bali ku police stations ez'enjawulo. Okwekalakasa kuno kwatandika wiiki eno ku lunaku olw'okubiri nga bannansi b'eggwanga lino erya Uganda ba activists abaagala eggwanga lyabwe nga balaga obutali bumativu eri Parliament y'eggwanga erya Uganda naddala Speaker Anita Among ng'ono bamuvunaana okuba ng'ate yasinga okulya enguzi ono nga bamuvunaana nti muddwaliro temuli ddagala amasannyalaze gavaako era abantu ababeera mu intensive care unit abasinga bafa singa nikesa amasannyalaze nga gavuddeko kyokka ate ye speaker alina standby generator ewakaawe kakati bano nga bagamba nti kino tekikkirizibwa mu government okulaba nti abantu bali mu kufa mu ddwaliro abasasula omusolo kyokka ate government yo ya sirika kakati abavubuka bano okwekalakasa okulona ku olwaliro nga kukyagenda maaso abalabiseeko nga balinga abaline ku Freedom Square era nga bano wetwogerera polisi ebakute yo mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni afuddeyo ne yebaza ab'ebyokwerinda ku kye bakoze okubanga balongoseza ekibuga. Omukulu ono avuddeyo n'abeebaza olw'okukwata abeekalakaasi. Your goodness.